Turi kukasanyo kafe kapya nyo kasangi wa kufifi the queen eyo YouTube channel yo mubirenga msubscribinga ko atinga wetu nyumirwa mama no mwana ate joy joy ne mikwano je batu de bali mu simu mu butufu ene simu mwana mulenzo aline kasumuke na ye ne simu zale mabanje banje tebamanyi okutiko sasa nange kenyine ndinga atamanyi kale alaze ko mikwano je ndi munange ene simu simanyi oba ebirabiketi ne sente agamba sente zili mu iyo simu na ye bazija mu batia ye amanyi nti sente ajja kubanga oba ateka mu ingalo bwati wasika sente bezifamu na inga omutimbagano kuno internet enyo the internet filimu tujja kubanga tunyumira bulungi nyo joe ne mama we obutufu mama we afumidwa nyo ne sengawe bujabera mu fumbo ajogewa ne familia ya joe tata we yafana yeba mulamu we tabamwagala mulamu omu amfukide kizibu amfumi na ijoi mumnangi nga wali omu tayagala ayagala mirembe ebyo kumufuma fuma tacha ayagala kubanga agamba mamondi bafumi nyo lwaki twese ba mu bantu we bati nga tebatwagala atenga oli na je tusobola kubeera imama we nangamba twalemera wano kubanga wano iwamwe joba kuzala joe nawa mama we kumagesi ndi kakati jino jokambi oba waliye wamwiri akayumba katine bwe katoke tusobola kubeera mu wakiri tugende yiwa mu tubeereyo naye omwana munange yakula nga mama we yamukolerera tachi mamazi talongoza nyumba kuwabula ndoza amanyi kimukunaaba n'okulya munange n'okusitula kengu kwayambeko mama we ekyo sikyaliko agamba mama gwe mwenyine wamanyisa ngongolera nze bino sibisobole munange gendo sibe nguku fe tugende mukyala wattu neyeetiika kubanga alina akaana kamu ataana akola te banange omwana omu mulungi ate ng'oluusi kizibu kuba bakula nga beekaabya nnyo kuba balabira ddala nti maama ono andaba nti bw'omu kati buli kimu ajja kuba nga ngolera kati yono joyi ne basitula emikuku gyabwe ne bagenda eri gye basaala maama we joyi mukubo nga omwana ye tamanyi oli mu nnaku oba oli mu ssenyu obutuufu kakyala katukaagala kulya naye maama talina kyakulya baakatuuka tamanyi oba awaka waliwo abantu oba tewali bantu mwana ye ayagala kimu mmere munnange maama wamanyiza omwana okulya njagala emmere anti wangolerera nze bw'omu naawe nze joowe yeka tolina mulala kakati saba ku kamere munnange eka kyoyi keeyagala nnyo oba keeraba nnyo lwakuba nti ne mami naye akaagala nnyo omwana we omubwati eri bafuddeyo n'emikwano nakyo kyebakoberedde eri yali takima maazi naye engeri gye batuuse wano ndoose amazzi gali kumbi n'agamba owaayi olwaleero kangende njimireko maama wange amazzi kitegeeza ono omwana watuuse wano ayinza kuba ng'akyusakyusamu empisa oba eri yali tayagala kukola lwakuba abantu baali mu mufuma nti tebamuzaala wali naye kati wano atuuze eri atuuse eri gye basaala maama we asobola kukyusakyusamu empisa kubanga alaba bali ne maama bo bokka naye amazzi agambye tagenda kujjuza oba kyera agenda kusitula mu kitundu matini we kati kale aye mukwana mugamba kyetaaka naawe n'ojjuzaamu twalira maama wo amazzi akawera joe joe tayagala kumenyeka nnyo kuba akimanyi mami wandi bw'asitulamu eko amatini atwale kijja kuba nga kiwende mami akasikande ajja kuba nga yeekimira mbaagala nnyo mikwano mubeerenga musubscribinga kuba tugenderera mu maaso ne